Kale tuliku Ugandan Lifestyle mwere tugobelea muli mutia mbulio mwaka deko wayo mbatumide keda mbabuzi zako mbulio mjo sinzida omchala nakabira Christine mkutumide mwere gubila lifestyle kula chama nyoku wango tuwedako. Thank you so much for that love. No mkulu Nsubuga Robert. Nsubuga Robert oli Abu Dhabi. Yes, ndavida mikono jojo na bombira nabwa ni mulaba lifestyle. Nsubuga Robert mkutumide kwa wale nyo akade kotua. Ampozi Diamond Launch Matuga ankola ninkula musiza bali kuchibera ngam. Yes, bali kubera yo Diamond Launch hotel ya amanyi jigende. Kati oto tuvudao Rose Construction ziye zimba okuzikuzimbira nyumba kujiro novatinga kubira plan. Bakubira kuziro musavu munana munana chinana munya nsavu mwe mchenda mutano. Katukire kwa ne Rwanda waniwaka game wano ni ku neighborhood wansao. Omuyimbi owamanye nnyo amanyikiddwa nga Kizito Mihigo. Kizito Mihigo no ibambi yafudde. Kizito Mihigo abasinga mwezo kwaite muwanga budde wamwe. Naye abadde omu ku bayimbi abamanye nnyo e Rwanda. Omvubuka ono bambi owa musajja ono myaka 38. Juzi yakwatibwa ennaku nga bbiri eziyise emabega. Yakwatibwa ng'agezaako okutoloka okusinza ku poliisi y'e Rwanda kye yagambye. Yakwatibwa ng'agezaako okutoloka ku nsalo eye Nyarugu. Bagita Nyarugu. Nyarugu wali wansi ku saidi ye Burundi. Omanyi Rwanda ne Burundi baina ensalo ezibagatta Nyarugu eyo gye yabadde ageza okubanga afuluma. Mbu okusinza ku poliisi y'e Rwanda. Mbu abantu b'oku nsalo baamulabye afuluma, baamulabye agenda. Ne bamuyita serebuwa folagawa, serebuwa folagawa. Nagezaako kubaliisa enguzi. That's according to police y'e Rwanda. Tinagezaako baliisa enguzi. Abantu ne bamuloopa ku police y'e Rwanda. Ndi uno muyimbi Kizito Mihigo. Abadde atuliisa enguzi. Ng'agezaako kufuluma echi egwanga. Okusenda ku reports ez'e Rwanda. Mbu abadde afuluma egwanga. Agende yeegatte kubayeekera abayeekera Rwanda. Jukira Rwanda inamu obukukulu ne Burundi. Kagama agamba nti Burundi eno ye support yemu kunsi e supportinga yemu kunsi supportinga enemite obe supportinga ababa subira okuwamba Rwanda era Kagame yalikira nyo Rwanda eno Kagame yalikira nyo Burundi tebali makambo go Burundi agamba nti Burundi yesuza abo abalowoze bokubanga bakanya government era abalowoze okubanga bagenda kulachi kujiwamba era wansawo shute ya manyi nyo so omukuru ono omuyimbi bambi yakwatibwa bwakwatibwa mbu abantu bamukwata nti ngagezaako balisa enguzi ebintu byewunyisa abantu sio bakuteserebu nga bawenguzi ngagezaako toloka ku boda y'e Rwanda okudda e Burundi ne bamutwala ku polisi y'e Lemera Katundu kali mu kibuga Kigali Lemera au around airport y'e Kigali airport weri Katundu ko bakaita Lemera in fact nakasula moko for some good time warungi si wabi. Kati ya muku police station zirimu, jiba mtute, wa mtu wala ni mamu sibe naku bidi, almost ingari muu, cells za police, yele mera. Ono mamu sanze, afunde. Ero kusa ku police gama mbu yese. Ngari mu police cell. Neri kwa tuzono gai, omkulu ono yazali wa July ya bidi mutano, lukumu nila chinana muemu. Era bade muyimbi, songwriter, composer, yakolako ku TV, nechukulu muyonango bebe no bijeko abadenga yimba nyo enyimba ezivumirira government nebikola bya Rwanda jukire Rwanda eno Rwanda government temugama tondo bafuga ne government ye Rwanda efuga government ye Rwanda ne fugi samkono gwa chuma era opposition government mu government ye Rwanda ntono nyo nti buli agezako kuvona wakanya government ye Rwanda ebitukawo gobi manya banji nyo bafundemo obuzibu mu regime ya Paul Kagame nadala mukukulembera buli agezako kujyo mutwe tigwanize gundi ogamba ki nti asirimativu nebikola ba government ebisere bisinga okusula kuinzo bo kutono so banji bafudde mumbere okubanga bagezako kukanya government era dictatorship erwande eri ku level ya waguru nnyo ngabo chulira wano muogera iwane Kampala muogera na ye Rwanda teka li Rwanda wano kubavyo kukanya government so ono yomu kwabo abadde watambulira mumbere yokubanga bakanya government ye Rwanda ojitegera yeso muyimbi lwachi tumogeddeko because nono mwina wo muyimbi Bobby Wine ageza kubanga wakanya government yeno wali na yeri wanda kasoja yo mutwe ndi chino pup
ebidida gwama nyira banji olabe babalu banji babalondude babatira ne mabwe ne ebwe gwanga so onugaya abade munadini mukatuli kinyo ato mukatuli kiwamanya Rwanda katabade ngaita nnyo munyimba ze okuvumirira efuga bi dictatorial tendencies ekitabantu onugayi ezimu kunyimbe za muleta kunti kubera superstar lwimba lwa kuba mu 2014 olimbo lwagenda ku YouTube nga lwamanyi nnyo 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 era olimbo lwa ensi ne lwagala nnyo naddala Banyarwanda n'ensi yonna yaluliza nnyo olimbo ono mu Lunyarwanda ne labidde naye mu Luzungu yali ategeeza the meaning of death oba amakulu g'okufa olimbo lwa tugeza okunnyonnyola story ya genocide ya 1990 to 1994 ekitabantu kye kyali lwa mukijukira abantu mitolo kyenda na bagezi bamero kufira so nga yakubo lwimba nga ageza ko okuvunulira abantu ebyali mu story eyo Nenga abalaganti bye mulowooza nti bye byaliwo ku genocide mu kita bantu si bitufu ngageza okunyula what death means oba okufa kutegeeza ki olimba no lwatabula abantu e Rwanda era lwakyankanyo ne government to an extent the government olimba no Rwanda yaluwera ku TV zone ku radio zone ne mara ne ruwera ne ku internet ngabobere Rwanda oluyimba lunula the meaning of death ono guy Kizito Mihiga yayimba nga wabere Rwanda nogenda ku tabu za internet oba ku Google no researchinga ko tosobola kulaba awo government weyatuka ku no luimba runo wano chichi echo tiba chikola nga kono mugwanga by the way bakweza bobo ni bade baziwera ku you know ku medias ne wabera ku social media ngo li Uganda wano ozo searchinga limba bobo no lufuna ne no luimba lwe government ye Rwanda yaluwera ne ku internet ne balu simula ko nga wabere Rwanda no searchinga oluimba runo guy omugenzi Kizito Mihigo the meaning of death tosobola kululaba okujja ko ngoli out of Rwanda that is Uganda Kenya Tanzania wala nga you can view the song nenga kasta internet ye kuyingiza e Rwanda nga toja dufuna ku YouTube toja nakati teruliko kasobere e Rwanda neyo bera ngoli out of Rwanda olufuna so no guy abadde popular nye Rwanda abadde nyigira nyo mitibya charity era abadde nga akwati bwe mfunde eziwera even of recent government ye Rwanda yamukwatako ne muvunana okugezaako okutta President Paul Kagame mbuyali ali mulukwe lwokuta President Paul Kagame ne bamukwata government ne musingisa omusango gwa kusiba emyaka 10 but after Kagame yamusonyiwa nga yakamala mukomera emyaka 2 namusonyiwa ne bamuta era ne bamuteka kama teka anti buli lwaba fulume gwanga si kumalaga kera kumacha n'ogula tiketi enyonyi n'obuka n'okola ki n'ogenda abadde nga ina fulumira kumateka n'obukwa kulizo kati ne wano bamukutembu nga agezaako kufulume gwanga you know mumenyi bw'amateeka ngadukira ku border area wali wansi e Burundi ye yibaita nyarugu nyevo bagambako abantu mbune ambu in quotes abantu mbwengu e Rwanda tebali anguzi mu abantu ne bamulopa ku police mbu yabwade cha jamiro afurume ne bamulopa ino anoka police cell after 2 days report says fulmant road yakozechi afude so gayono yasomako mu abade musajja wa amanyi nyo e Rwanda era nga wakabinga ebintu abikola bambi so the guy died all of a sudden ngawo bimanyi obulambu abuleseewo abadde n'abazadde Augustine Buguzi bibamuzaala ne precede ilibigaziza manya mazibu nyo so yo briefly miaka 38 bambi kitalo nyo ele music industry nembera gyabadde munti abadde muyimbi kate mu byabufuzi ngatale mu mbera ya kulwanyisa government wetyo mbwa babusa ejo kibagambe ko Rwanda opposition yero ndanafu nyo to an extent tukagama wangu lyo bululu ku almost 90% okuvuganyizwa kutono buli ajeo mtu e Rwanda nti ovuganya government ya Kagame migo kanana jibaji kulinze so ye yo story briefly sazo njibawe munako abanya Rwanda mwenda abali muno na abali mu diaspora omuyimbi omebambi yafudde bwaba mbadde manyi bano badde beni ono yayimba agataho yani ne kabiri yani abo bemmanyi niyo gaya badi wakabi nyo afunye zawadi zinyinji nyo Rwanda.